mwabale kwe kuumira kumukuto kwa yoga na life sounds ese gaba murishidi waliwo a brother omwe yalabikira ko ku TV ya sanyuka oyino nonga ye brother innocent brother innocent omukubizwa program eyo akungu adam yagana maso nokubera nga mugama munange bichamu ebindi mu abinzije eyo eroli yawunzi ka mugambi bobo yagala okusabira nokuwonya jamu embali kale waliwo obutambi era obugenda maaso n'okubeera nga mutera obulaba ku social media WhatsApp, TikTok ne walala nga brother innocent aina abantu bakwata mu bitundu ebitali bimu n'abajjayo abamu makovu abalala bikere n'ebirala agamba nti abeera abajjayo maloko mu mbeera bwetyo nonno ku TV fe twakirabanga ye gwe byakalira ku matama ngalemeddwa okola kiyali agambye oli okumukolera kuba munnange yamukyalenye nga namugamba bw'oba olabanga nange ninamu ebizibuzibu n'ebikyamu jangu onsabire ntereere oba binzijeemu obirage ensi yalemererwa kuba akakulizo ke yateekawo mu butuufu nga newe wali badde ggwe tolina ngeri gy'osobola kubeera nga okakolamu kati mu mbeera bwetyo brother innocent simanyi oba aliddamu okulinnya ku TV n'emu nga ayogera ku nsonga ze kubanga ekyo kye baamutuusaako mwana ttu yali embarrassment y'amaanyi nnyo so era emboozi eyo egeze maaso n'okubeera ng'etambula paka we twasobodde okubeera nga tufuna endowooza ya Frank Gashumba ku brother ono ono nonno tyabadde na bigambo biwoomu eri ye yasobodde okubeera ng'ata akaka agamba nti ye abantu abeeyita aba prophet ba mezaya ba brother abona bona bona tieta okubeera nga abamanya era ina bingi byasobodde okubeera nga ayogera ku nsonga eno nawe benandi yagadde weewulirireko nze sega murishidi emiyayu lumpens kati kungu eyo shojo yagala nzijeko nawe Omujego yunga wakamalu muho stinga. Mbega hili demo ya mbe nseno. Lekadu nesia mutegera, ntumufere. No, kangu sese. Walu wate beya vau nga basa wanamba hii. Nadala bachala. Ensika site bera mu wavu. Ebera mu bintu bili bisatu. Ebera mu endwadde, enyingi, edine zitandika unu okusamira. Chovula wa masabo geyo ngera wunji. Naba anta abapa pote nga simanya prophets. Prophet Gundi. You get it? So when abantu remove wabwa omukisa najja ku TV oba ku radio ye kya singo kolachi. Against jemu impala nsavire. Iwe bali nyokwe gamba ansa akusabira oli bwerere. Kacho bagambye gwo musajjo jemu impale bakazi bamekabe yakagamba ba jemu impale. Nchiddemu. Damutulire. Bwa bagambye kungu omusajja jemu impala musabire. Bakazi bamekabe yakagamba ba jemu impale abasabire. Ataba kazi bami bazi jamu baba sabiri. Olumalu jimu jamu nga mumege nume yechigo. Olumalu jimu jamu? Hei. Ngata. Baba sabira mubuse ngeyo. Zichovola sema insolo kwa samu kazi wangi. Na angama mbu ya genzi wa pasta musabiri. Tosovola? Nonsa nganze nano bie mu makaga nga na genzi. Olokuba ya genzi wa msumba? Yes. Mwimbamu inamu wabana nze noba nemulekere nyumba. Ne waba ina diamond nge muliko. Diamond yeriwa. Teri yoga siya diamond yeriwa. Demoni ki bo bagira babatia bagira babatia mukazi wa Gashumba ntegeza wa pasta musabiri mi nga musabira ki amujeko demoni demoni ki yavuddewa ono yakuba bange kisoka mu nyumba ewange demoni tewali enza kuyingira mu amanya agali muri masanyalaze ga katonda ga katonda mukazi wange yageze mu night prayer yakubiye ngalo bino bene bulira gasiyo no gobakuba mubazi kubira tu awazi my wife Aku baba na bagundi. No way. 3 hours, non-stop. Chechiriyo. Ne 3 hours, over 24 hours. Mbuba menya ne rekodi. Basi ngo kube ngalo. Yensiyo na. Yensiyo. Ambe mama nuzi kuba. Niba menya record. Aha. Clap for Jesus. Niba kuba, non-stop. Si sobo landa iranga antia katonde. Chisoka nze sesura ngako mu night prayer. Nze mirundi ya biduwe naringenze mu night prayer. Naringenze wa mkwa nugu wange bujingu. Nga teke sekolo. I was there for 2 hours. And you left. Nene, ewa? Emakereri. Oba sura kusura mu governor atensura ntia mu night prayer. Nga nsabachi.
tuchi believing anti Katonda buli wamu wali amanyine chindi mutima nebye singo kuagala techiriyo bachoge na night player techiriyo kati ono musumba ya ino butali wano kutambula togamba musumba akuba bwat na abachale mikono na askayo na akwata bwat na askayo mungoye mubitundu byechama kati abamu ababachala bakozesa babera yabasetinze ngaba sasudde teka yuki ne chintu nja chikusikayo kati mochala wange yagenze moyebyo chiringanze mochala wange tasula kula programs za lugambo ku TV tasobola tichiriyo irane musanga ngali mukuziraba ngamba imo kama natomera kagala manyu kubasere oba made wange talaba programs za lugambo ku TV made ate mochala wange made mauri ya kubaserebu no way kwa mu Uganda timuli baserebu. No, these are media personalities. We don't have celebrities in Uganda. Wamigasho. Baliwa. Ndempuri abayimbi beita baserebu. No. Okujja kwacho omuntu agenze mulanka ya baserebu ye kyagulanyi. Bino byasibe California. Yagenze mulevo yachi. Ya baserebu. Ata basugadde. Ah, these are masqueraders. These are impersonators. Oliwafa ofumbisa manda. Kusigiri eyatika nojisibisa aka wabuchabacha buwaya mboli serebu mamwache wita serebu lite so tatuina serebu wano kuja kuchagulanyi bambala hey, chagulanyi kati chagulanyi amala yu kuchaba serebu oba chagulanyi obo mwagala serebu atechila mwaba imbi kamba gambi muwe kuchagulanyi yavale se yafusa serebu chagulanyi mwaba imbi mumuweko alimukate gule ndala anti kati asiba California ali Frankfurt ali London ali New York aliyabulamu neba Beyonce yavamala yu echaba serebu chaguranya amazeko kato twina bani bana basigadde these are masqueraders pri abakula abakula ku TV mu baserebu nabuza bayimbi ngweze bambala bazijawa duka kye ziri baguza bana bagira ku boda boda ku mukolo serebu kyasanga na kula byenga ba video nayi nayi mya nayimba wo luyimba nasanga baptism pate yomwana nayo nayimba. We don't have celebrities in Uganda. What mediocres? Yeah, echo chicho. No, cho get the one. Did I say mediocres? What did he say? No. Nagambi, media personalities. Sina kugira ku mediocres. Nakugambi, we have media personalities. So bano bani therefore. Nkugambi wano celebrity gwe tuina kakati aliyomu yechagu. Kubanga yecha strong siti aliko ali mukweli labuchi. Abasigadde bali mu byabwe. Ah, ndaga yo celebrity ina a brand new car. Bebe cool. Eriwa. Teriyo. Si celeb. Teriyo. Ndaga yo muyimbi omu. Ntemoroka yajije mu Spear Motors, yajije mu Toyota Uganda. Bonna bavuga bimoroka mivumba. Bagana mu bondi wale na power. You get it? Ne bajja yo. Kati ngabo ogambi bombo musumba pastor, wano mu Uganda twali musumba. Tuina basumba kumakanisa ganogo na gona. Yes, ne mu Uganda tuina yo bajeno njeno mega D. Nenga tafulumi angana sasi. Ba doctor nenga tafulumi. Doctor my favorite, Doctor Jose Camillion. Doctor. Doctor niti ya jijawu. Kali mwita ba pastor. Wapi, simanya prophet. Gamba tuina mi ya yue, jiba skaredi nga mwinya ya Yesu. You get it? Tetuina pastor. Tetuina prophet. Tetuina serebu. Katuina bani miyayu.